simu okumulamulira ke gombolola ya mutube 3 Makindye Kibuga akulembeddemu abantu bakulembera mu gombolola eno okukiika Embuga mu nteekateeka y'okuleeta amakula eyitibwamu okujjuza embiri za Kabaka ebyokulya. Mumulangira Felix Mutesa yabatikudde amakula nawe abazadde amagezi nga tusemberedde eggandalo ly'ennaku enkulu faayo okukuumira amaaso ku baana kibasobozesa okubatangira emize emikyamu. Tukuume amaka gaffe, abaana baffe bakomawo okuva mu masomero, tubakuumire ewaka, tubalambike bulungi, tubawe emirimu basobole okuba nti tubakipingira ewaka nga balina bye bakola ate nga bwe tubayigiriza obuntu bulamu n'empisa. Omulangira era asabye abazadde okufuba okwagazisa abaana obuwangwa n'ennono zaabwe kyokka n'afalasira abaana bulijjo okuwa babasinga ekitiibwa. Mwena abaana baffe musaana mukuzibwe nga muwuliriza bakadde bammwe ate nga mulina empisa n'okutya Katonda. Ensonga eyo ejja kubaleetera obuwanguzi mu bulamu bwammwe obw'omu maaso. Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka Omukungu Moses Luutu asabye abazadde okwongera amaanyi mu nkuza y'abaana nga babakolola okufuuka abantu abalimu ensa kyagambye nti kyandiyambako okendeeza ebikolwa eby'ettima ebisusse mu bantu. Omwana omuzibe tukivumirira ne ssekuvumirira yenna ne bwe yandibadde alaba naye saasira omuzibe atasobola na kulaba nti omuliro gugenda guva eno kaakati ye bambi ayingira mu muyingire okujjako okuwulira nga gwokya ate n'abuuka nga agwa mu gwo ebibi awo musobola namwe obivuunula ne mubiraba. Ensi bw'eba etuusaawo kiruma era tukivumirira naye kino kikomewo eri ffe abazadde abaakoze ebikolwa ebyo bantu baabazaala ne bayinza okuba baabakuza bubi. Omwami wa Kabaka amulamulirako eggombolola eno Haji Musa Ssemambo Musoke akunze abantu ba Kabaka bulijjo okufaayo okutuukiriza ennono zaabwe kiyambeko mu kunyweza Nnamulondo. Nti nnono ya Buganda abantu ba Beene okutwala amakula Embuga okulaba nti mu mbiri z'omutanda temugwa byakulya era buvunaanyizibwa bw'abantu ba Buganda okuyimirizaawo n'okulaakulanya Obwakabaka naddala nga tukimanyi nti Obwakabaka tebukuŋŋaanya misolo. Haji Ahmed Maganda Azimatovu akuuma entebe y'Obwakaggo annyonnyodde nti singa abantu bafaayo okunyweza ennono n'obuwangwa byabwe Obwakabaka bwakwongera okuggumira. N'abeera ng'ayagala Kabaka we n'ayaba ng'ayagala obuwangwa bwe kubanga ebyo obanga tubyagala tolina ngeri lw'oyinza kusobola kubeera nga ojjumbira mu zijumbira eyo ate nga mmanyidde ddala nti eno gye mujja lubimbi lwaffe buli muntu alina akakwati okubiira ku jjajjaawe oba okubiira dda mu nnyumba ye n'agenda ng'ayambuka paka ku Ssaabasajja Kabaka. Mu bakiise Embuga mubaddemu abatongole ba Kabaka, abaami ab'emiruka, abakulembeze n'abaweereza ku mitendera egy'enjawulo mu Bwakabaka ne gavumenti eya wakati kussa n'abaana b'amasomero. Doreen Nakagiri, BBS Terefaina.